Kati olwale ronjagala Franka Gashumba otegerenti nkumanyi. Era otegerenti nafunye information. Era nilukoma janku video. Uliriza bulungi. Waluwa na omuwala kubaita Sanyu Robina Mweruka. Njagalo joku video. Sanyu Robina Mweruka. Uliriza mbozi. Franka Gashumba aze kwa anaba wala. Bwa kwa anaba wala Franka Gashumba. Nakola byakoze njagala obere ku video owulire bulungi mukwano gwange kubanga Franka Gashumba eno video si ajajjawo Franka Gashumba omuwala gwe bayita Ellen Lukoma wa mukwana emyaka gisewo nga mukaga bwamala okwana Ellen Lukoma munange yajja ku ofisi yo omukulu ono bwakwana abawala Mtegeze duwako. Tabatwala mumakage. Wabula batwala mu office. Nabamu. Bajja. Olokuwa balabanti aine tutumu. Neri gambo vya yogera. Bwekuba kulimba. Frank M. Gashumba musajja mulimbi. Asobola kumatiza. Omwala yenabu ayingira office. Frank Gashumba ateka sente kumeza. Bobwa dola. Nateka kwa nebi ntuwebi lala. Nasike ntebe. Ngomu seja goloza nti ya soma. Chokanga senior wanu graduate. Munange. Mwana mwala mutula very far. Yena atuleno muntebe ye. Bwa ingila office. Na siba wo. Bwa amalo kusiba Franka Gashumba. Nemutandike mbozi. Nava yeri kuntebe jatula. Naja wano. Wobo tute ogenda ngenda kufulumi Obutambi ogenda kutia Bobi Wine tamanyirwa mwagala tusa eba fandi mwemwe kwa niyo ayogenda ku Bobi Wine masikini Franka Gashumba ulile mbozi Frank M. Gashumba omwala kubaita Ellen Lukoma wamuita muofisio bwaita Ellen Lukoma naja muofisio bweyatuka Munange yali azokubulira ku nsonga zino wa manga. Wamugamba otwala abantu ebweru nga ayagala kukola ku bintu bi afulume gwanga Uganda. Omuwala oyo bwe yajja mu ofisi yo Frank M. Gashumba. N'omwaniriza najja n'atuula yajja ayambadde dress nga nyimpi. Bwatuuka mu ofisi oyina entebe zino entebe. Joso walo nojichusa nefuke chitanda. Omwala ya yalaba otandiso muku watirila. Unobo wabalo muku watirila. Kwa wenyini. Nutaniko muga ambebi gambo. Nomukwata mubitundu bye bye chama. Kwa mukwata mubitundu bye bye chama. Entebe nojigira. Omwala nomweba kako. Ngomujemwe ngoyeze zona. Bwomala kubuja mwengo ya sezo na Franka Gashumba. Omwala oyo. Teyachisa nyukirache wa mukola. Era. Tiwakoze sana bupira. Omwala oyo nadamu na kubile simu. Nagamba mukama wangi. Kunsonga ze nagamba ko. Ezo kuntu alebweru. Zirizitia. Nosoka no mfuringa. Nomugamba njagale mitwaro atano. Osokosi weleze. Kubanga ebintu byo binawe bituuse. Ellen Lukoma na kuweleze mitwaro atano na jitekako. Nomugamba waluwa abantu benina mu diaspora. Benkwatagana nabo bagenda kukutwale bweru w'eggwanga. Franka Gashumba omuwala oyo nakoma ku ofisi yo. Kwano yajja ayambadde empale ya jini. Ng'amanyi ekyamutuukako. Munnange Franka Gashumba. Omuwala era yamuddamu omuzoogwo n'amukozesa. Kati bw'amala omukozesa nga zaamugamba obudde bugenda njagala fuluma ggwanga lino Uganda. Kaakati ekiseera kituuka njagala owulirize. Omuwala alaba ebbanga litambudde. Frank M. Gashumba omuwala akugamba mukama wange obudde buweddeyo njagala fuluma. N'omugamba mkiwulire mawulire. Mpulire ng'okyogedde ojja kakasa. Namugamba nakuwa sente zange. Wanneebakako. Kati mukaseera kano lwaki onnemerako. Lwaki ogaana okumpa ebintu byange. Wulire mboozi ogenda kutya. Omukulu ono kye yakola.
Namugamba nina nudisizo. Nina nudisizo. Omkulu ono mu office gyaina mulimu ekinabiro. Yateka kamera mu office. Office zezo zonna. Bwabanga kwa nabbo mukazi. Asoka na kwebakako. Akeza afuba okulaba nti omukyala bwabazze mu office. Ye yambula. Nosigala bute. Kamera simweziri. Ne simu ya jikozesa. Okulikodi nga buli kimu. Afuba okulaba nga ye talimu. Era omuwala era ni lukoma bwe yalemerako namuwerezaako ku bifaananyi bye namugamba bwogeza n'obiteeka mu midiya bwogeza n'obyogerako ngenda kwasanguza njagala omuwala gubaita sanyu lwobbina mweruko gye sanyu lwobbina mweruka njagala ojja ku vidiyo eno kubanga ngenda kufulumya obutambi era njagala gashumba otegeere ffe twajja tumaliridde mu nupu Tuina buli kyasi. Kyagulanye tetwagalanye gamulundi nagumu. Twagala bere safe. Kubanga mwemuli uizi gashumba tukyagulanye. N'okwogerako tukuyamba omufere. Omupi. Omukwasi w'abakazi. Mr. Kasabuni. Tuina kyogamba nsi. Gwe mayiruzi wa miti. Ebyo biprogram bya muteekateeka okuvuma kyagulanye. Tubagamba mubikole. Na ye tubaina. Ya sanyu lwobbina mweruka gye. Okumanya gashumba yewunyisa. Omuzadde webakotya ku muwala wo. Ate n'omukwata n'obutambi. Obutambi obukozesa ki? Webaka kusira gashumba. N'omukwata obutambi. Obutambi. Agamba taata ate bino. Buli ku laputopu. Mr. Kasabuni. Wo private parts z'omwana. Ozikozesa ki? Mama uchi wa mukola Frank Gashumba. Nutunuli ya bandaya wa antwa. Nekati ya bani TV. TV sino na zosi insobwela. Tisina ethics. Oleto otyo omuntu eba kakumualawe. Omuntu ya kuata nabukera. Eya fela nabukera. Eni biesi ya vayo neguwa Frank Gashumba lwa kufela bantu sendi. Mwene mule ya temi ya yu gyogere na bantu. Gashumba da ku TV. Ebifana nyinga mwabi settings. Banda Uganda babufu. Banda Uganda Bobby Wine bamwagala kubanga Bobby Wine nziro chigi aina mbubu babi ya lage bamuleta bifana nyibia bili current kiliso bagana chagula nyiba na Uganda bamwagala era chigenda baluma sanyu lwobbina mweruka lyangu amangu ogenda kuulira munange Frank Gashumba babbo omukyala gwaita sanyu lwobbina mweruka Omwaka kula bikagwali kwa biri kumi na ulilisa bulungi biri kumi netanu. Mwala wa obutambi obwa tambula kumwala owa omwala ulilisa bulungi. Omwala gweta sanyu lwobbina mweruka ngalina omusajja mu kikolwa. Obutambi obwa tambula. Sanyu lwobbina mweruka neddirwe njagala muulirize era abayimbi. Bannabyabufuzi bw'omanyi Frank Gashumba yali akukozesezzaako ogenda kuwulira wulireza mwala bw'obutambi obwo sanyu lwobbina mweruka nga buli ku social media by then ze nali muvubuka muto nga ayina omusajja gwali naye mu nsonga z'ekintu ekikulu era obutambi obwo ne butambula mwala sanyu lwobbina mweruka oyo baamutega omuvubuka omuvubuka oyo ntegezeddwako Aina Luganda ku Frank M. Gashumba. Mvubuko akolera mukupa kompleksi. Mchibuga Kampala. Gashumba. Bachi tegela konti sanyu lwobbina mweruka. Yari Gashumba chari bwechiti. Yayagala ko sanyu lwobbina mweruka. Amuite ku program omuntu w'abantu. Sanyu lwobbina mweruka na amugamba. Njogeddeko ne bosi wange kabushenga. Na gana. Kati Gashumba lwaki yali agala okujja ku muntu w'abantu. Yali ayina mission ez'okufera abantu. Ng'alabye program eyasanyu lwobbina mweruka. Ekutteyo. Ye n'akitegeera nti bw'anaakwana sanyu lwobbina mweruka. Olw'okuba yamugaana kijja gaana. N'amutega omusajja. Omusajja ono gwe yamutega yamuwa ssente. N'amugamba ono omuwala. Okumudimu disciplining tulina okumubba sente ziwererako ddala
munange nga bamutega omusajja nga omusajja nsanyiro bina mweruka akiriza bwe yakiriza nga bakola bye bakola bwe babikola waita wekiseera sanyiro bina mweruka bamugamba tuina nudes zo botalete sente ekina dako jachiraba botatu amaja ebina agena maso mujabiraba kakati sanyiro bina mweruka agana gabambiteka mbiteke amugamba bino bilaba agenda okulaba nti bamugamba weereza milioni biri tugenda biteka omukazi naweerezaawo milioni biri nazweereza kusimu yo omuvubuka Franga Shumba nazifuna waite banga mugamba obutono tugenda bitekayo nagana nebateka nudisize kati njagala muulirise bulungi.